azaala omwana y'alina okubeera naye. Kuba omwana tayagala jjajjaawe. Jjajjaawe si ye nannyini mwana, oli jjajjaawe. Si nnyina. Jjajjaawe si kitaawe. Kati okwo okuzaala kw'olaba kwe kuzaala ebyo byonna byonna by'olaba. Kati omwana myaka, omwana kati osanga osanga n'omwami awaka nga yazaala omwana, omwana we n'ayonooneka ng'atunula ati n'atuuka okumusaba n'amugamba omwana w'emyaka 15, 13 mpolaayo omutwalo. Omwana n'agamba labirira banno. Otegeera, ebyo byonna byonna okuzaala kikolwa kibi singa oba tozaalidde mu kiseera kituufu. Ate ekintu ky'otadde, ekintu bw'okita, bwe kitagwa kisigala mu bbanga nga tewaliwo kiwaniridde oba kigenda. Omuntu omu alunda embwa nga tesobola kuluma ku muntu, omulala n'agirunda nga ye eruma, omulala n'agirunda ng'esobola omukuuma ng'omuntu bwe yandimukuumye, ng'esobola n'okumuwera omwana ekyokulya, ng'esobola n'okulaba nti mukama wange mulwadde.